Ekibiina kyefuddisi kitandiseewo kaweefube w'okusomesa abavubuka b'ekibiina ku ngeri y'okutambuzaamu ebyobufuzi n'obukulembeze era ng'omusomo gwa leero gwali kutaawokutegeeza e Lubaga. Mu kwogerako eri abavubuka bano, pulezidenti w'ekibiina kya FDC, Major General Mugisha Muntu, ategeeza ng'ebibiina by'obufuzi mu ggwanga bwe birina okusomooza kw'okuba nti abantu tebakyabikkiririzaamu. Okumanya nti bwe kuba nga kuliko ekibiina nga kirimu embeera ya demokulasi munda yaakyo, nga mulimu obwenkanya, nga mulimu okulaba nti ebigendererwa ebiri mu kibiina bwe biba nga bitambuziddwa obulungi, abantu mu ggwanga bajja kuganyulwamu. Ekyo kijja kuleetera abantu okubiyingiramu, abakulembeze okubiyingiramu, okulaba nti bikulaakulana. Mugisha agamba nti bannayuganda abasinga balowooza nti abakulembeze bakozesa ebibiina by'obufuzi okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe ng'abantu so si okulwanirira eggwanga nga bwe boogera nga banoonya obululu. Ono ategeeza nga bo abavubuka bwe balina omulimu omunene ogw'okuggyamu bannansi endowooza eno era nga mu kino balina okukola ennyo naddala nga banywerera ku ekyo kye babeera bayogedde okusuubiza abantu. Abakuutidde obutabeera bannakyemalira bwe baba nga baagala okubeera abakulembeze abalungi n'okuweereza abantu ababateekamu obwesigwa. Kubanga tekuliko ekibiina kisobola okukola ekintu mu ggwanga eki kitakola munda yaakyo. Munda y'ekibiina bwe muba nga mulimu demokulasi, kitegeeza nti bwe kikwata eggwanga kijja kutambuza eggwanga ku musingi gwa demokulasi. Agamba nti omuntu bw'aba talinaakyemalira asobola okufuga mu mirembe era nga wano abawadde ekyokulabirako ekyeyali pulezidenti wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere, eyali pulezidenti wa South Africa Nelson Madiba Mandela ssaako n'abalala. Kubanga simanyi eggwanga lyonna mu kontinenti yaffe ya Afrika erina ebyafaayo bw'osanga nti abantu bakwata emundu ne bakwata obuyinza ne bakyusa enkola neeva mu ki mu dictatorship negenda muki mu demokrasi. Tulaba Ethiopia, tulaba Eritrea, tulaba Angola, tulaba Mozambique. Ye Wycliffe Bakandonda abavudde abavubuka bano batatunuuliranga muntu omu nga bali mu kibiina n'ategeeza nti kye balina okukola kwe kulaba nga batuukiriza ebiruubirirwa by'abantu. Tulina okakasa nti omuntu akomawo mu buyinza ajja kuyamba Abayuganda okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe. Ffe ng'ekibiina endowooza yaffe eri nti twagala akwata buyinza Shamshadi Naluja yakusakidde gulu eno ku Rabukedde TV.